Baatukuba amasasi ne bennyula nga bategedde munda omwo temukyalimu kiramu neki, naye yali amaze okukka, yali amaze okukka, yali amaze okukka. Nkugamba ekyo nga nkutegeeza nti Katonda agenda kukka, kubanga nze sibuusabuusa lunyiriri, sibuusabuusa kukka kwa Katonda. January nga 2 saawa 3 n'eddakiika ezigwamu twali tusiibudde ensi ffembi ne Richard, ffembi twali baana be. Mukama n'alondako n'agamba onajje gwe sigala. Yakka mu maanyi agatali ga bulijjo, yakka mu maanyi agatali ga bulijjo. No wonder January nga 3 nga 4 nga 5 wiiki yonna ng'abamawulire bawandiika empapula ezeesigika n'eziteesigika, nga buli omu akuliyeetinzeewo points, ensonga 10 ezibuuzibwa ku masasi ga Bugingo, ensonga 20 ezibuuzibwa ku masasi ga Bugingo, ensonga bwe ziti. N'abamu ne mbawulira nga bakudaala omuntu gw'obalamu amagezi. Namuwulira ng'ayogera, namuwulira n'amatu gange ng'ali ku mukutu ogumu ng'ayogera nti ebyo biringa ebya Bugingo eyasaba amasasi agaali gayingira mu mmotoka gonna ne gatakwata ye ne gagenda ku mulala. Eyayogera bw'atyo ajja kukisasulira ne bwe buliba ddi. Bw'obanga naawe wamuwulira, weetegereze, ogenda kuwangaala nange ŋŋenda kuwangaala, ojja kulaba enkomerero y'omuntu oyo eyagamba ng'akudaalira mu kukka kwa Katonda n'agamba nti ebyo biringa bya Bugingo eyasaba ekyamagero amasasi ne gawuguka gonna ne gatakwata ye ne gattamu omulala eyawugula amasasi ng'ali mu mmotoka, essaala eyawugula amasasi. Wangaala buwangazi, kyenkusabidde, ojja kulaba. Bw'oba tomuwulirangako banga tomumanyi, weesirikire, bali kubuulira abaamuwulira nti ebyo byaliko okubonaabona kwe kuva ku butafuga lulimi lwe ku bintu by'atategeera. Naye Katonda yakka emitwe gy'amawulire ne giwandiikibwa ensonga 10, ensonga 20, ensonga 30, abalala balina 40. Uganda ng'oyinza olowooza nti yonna yajjula batemu. Abantu ng'obawulirira ddala n'amatu go nga balikodinze ne buvidiyo nga bagamba eyabadde akuba yabadde amakya. Lwaki teyagguddewo n'akuba emitwe n'agimaliriza n'agibankalaza? Lwaki teyasoose kukuba mipiira? Mipiira alina ogikuba amasasi. Lwaki teyakoze bw'ati? Katonda bwakka ebibuuzo biba bingi, naye ansa eri emu nti asse. Ŋambye Katonda bwakka ebibuuzo biba bingi, naye ansa eri emu nti asse. Nsaba kewwo, nsaba ke mu dduuka lyo, nsaba ke mu saluni yo, nsaba ke mu botiiki yo, nsaba ke mu musaayi gwo, nsaba ke mu magumba go, nsaba ke mu magenda go, nsaba akke mu linnya lya Mukama ffe Yesu. Yagamba nti nzise bwakka tamanyi b'amaanyi. Aa, okukka kwe kwafuula Falaawo atalina buyinza.